Bobi Wine bwe yagoba Mpuuga ensi yonna Uganda naddala ensi ya Uganda yamwambalira naye nze omu n'abalala batonotono abagamba Bobi Wine kugoba Mpuuga yali mutuufu ate Bobi Wine yategeera Mpuuga atanayingira no mu palamenti ate bwe yayingira mu palamenti n'ategeera ngu bulijjo wano tewaliko opposition kati ekiro ekikeesese lwaleero emitimbagano gye Uganda giraze Mpuuga ayimiridde mu kifaananyi ne Pulezidenti Yoweri Museveni ne Anita Among kansuubire si AI Mpuuga munywanyi wange nganze yali former Ssaabakunzi wa DF eyeeronda gaana okkirize bannabyabufuzi ab'omulembe oguliwo kati mutenda musinza obugezi bwa Robert Kyagulanyi kubanga Robert Kyagulanyi bwe yali asalawo okugoba Mpuuga ku bwa commissioner oba ku bwa vice president wa Buganda saawa zina bulimu Muwanga Kivumbi ate naye saawa zino Mpuuga ebyaddala naye waali akakasa ngu Kyagulanyi oba Bobi Wine mu politics is another person mulala kyobona bangu basolosofa n'aba political science bebuuza bw'aba asalawo okutakinga decision ku mutwe gwe wabeera waani wabeerawo Robert Kyagulanyi oba Bobi Wine oba mubanda wa Kabaka kubanga n'obwoleeta ba political scientist Bobi Wine kye yakola ne muzeeyi wange General Yoweri Kaguta Museveni Ssaabalwanyi president w'eggwanga yali tasobola kubanga gaana okkirize gwe kimanye ngu Yoweri Kaguta Museveni ayina abantu batasobola kugoba kubaja mu bifo kimutwalira ebbanga ddene kumugjawo naye ayonoonye nnyo naye Robert Kyagulanyi tomubuulira ebyo tooka upeesi kubanga kati saawa zino ebyotololera ku pulezidenti wa DF Masias Mpuuga n'obulango bwe bukyayo muzungululu agamba eyalya enkoko mu katale ow'ennyendo omukungwe omuti gwagala kubagwira kubanga titwogera bino ngu Mpuuga ngu waliwo abamukyawa
nze ndi wa NRM naye sisobola kwesiga Mpuuga. Mpuuga Sseggona Michael Mabiki Mukwaku oba Mukaaku ako Kakiriki Bwanika naddala Bwanika. Aha. The man was a genius. Robert Kyagulanyi was a genius. Yali muntu yasalawo oleda amaze kwetooloola banno. Olede waliwo n'abaasigalayo kubanga tojjamu bonna osigazamu empulunguse kufuna kubafunirako information. Kubanga oyina kusigala otegeera ekifo eno mu DF. Oyina kusigala otegeera ekifa mu bibiina ebirala. Kati olwaleero Masias Mpuuga okukuba enkyukira n'agira mu kifaananyi ekyennyini abeere ku congregations eza NRM. Yalowooza bayinza muyamba kuwangula Kalulu. Nedda mmwe abalina olubeerabeera gwa Bampuuga, Bwanika, Michael Mabiki, Mukaaku ne gavumenti tebaagala mu palamenti ku season eno oba mu kisanja kino. Kubanga emirimu gy'abalema batya. Mwalimba ngo mugenda kusuula omusajja. Mugenda kusuula Robert Kyagulanyi nga DP Block. Nibibalema. Okitegeera. Kubanga it was a syndicate ne eproni zammwe kukwata ekkubo ni mugenda kukyala ekitebe kya Nuupu ekamwoca ng'ekiwayi kya DP Block. Muliwa emyaka 5 ebafuza obulere nebayuuza mwena muli ku ttaka. Abaali ba MP nibadda ku bwaba meya nabo tibagenda na kubufuna. Abaali balina kaadi mukajjadde mwada mukoogera wadde tibampadde kaadi tikindumye. Kaadi eruma ne bweba ya NRM eruma. Kubanga onaayitawa kati bajja kubasomanga mu history ng'omwaliyo ab'ebitiibwa bataalaga ebitiibwa gye baalaga kukolera mu central government. Timulaze kitiibwa kyamu. Gang of 7 oba 21. Tubonga nawe, kyekyo sevo.